from Kamukuguzi Health Center immunizing girls from 10 to 14 against cervical cancer. They were immunizing HPV vaccine. I could not allow them before getting consent from the parent. They gave me a deadline of today. I want every parent to advise me on what to do. Thank you very much, parent. See, kati mukuru dimansita. Mukuru dimansita, mukuru jasta, said the teacher. Njagala otegere nti omuzadde bw'akusindikira omwana omuzadde si aba ategera abazadde abasinga batusomeseza naye nga bo tebaasoma bw'omugamba ekigambo cervical cancer tajja kitegeera omugamba ekigambo HVP tagenda kitegeera naye mugambe nti basindise wano abasawo bagenda kugema abaana ku kansa omwa gwa nnabaana ku myaka 10 ku 14 ng'omwana otannazaala mukono mabega kale waba akuzizaayo yali akugambye kkooti efuna otabanyizibwa mu bitundu byange ebyobukyala ebindeetera okuzaala nti tebiriiwo tomanya kigendulwa ki kati Uganda n'abasomesa mwenna mudiringa ne generation y'abazadde bambi nga tebaasoma naye nga baagala nnyo okusomesa abaana baabwe ojjamu ga bigambo biwandiise mu luzungu omuzadde tabimanyi tembi tabimanyi wabula gwe ng'omuntu asomyeku amanyi obulabo buli mu kintu kino gamba abazze nti bannange katuyita olukuŋŋaana lw'abazadde mujje mubannyonnyole mmwe kennyini mubannyonnyole abazadde abuuze owaaye HPV yaani era akolangaani omuzadde ayimuka agambe nti nze ndoma niganja mbuuza cervical cancer vaccination yakolangaani mubiri gw'omwana wange era kimuyamba ki bamunnyonnyola akkirize oba ajjewo omwana we wabula abazadde abalimu abazadde abawulira abaana tebaasoma n'oluzungu tebalumanyi ng'omuwandiikidde ebbaluwa toyisire kuŋŋaana n'abazadde abaana mulina ekintu kye mutamanyi mu basajja mmwe naddala abasajja bananyini basomero waliwo ekintu ekigenda mu maaso ekyokkendeeza ennamba y'abantu mu Uganda nga kigenderere Jeneti akimanyi Atwina akimanyi Luther Achieng akimanyi gwe singa omwana wo gw'ozadde ng'omusuubiramu abazzukulu bamukuba eddagala n'atazaala ow'obulenzi n'obuwala n'atazaala ogenda kuzzukuza ddi ogenda kuzzukuza ddi gwe ng'olya okuma ekimaleeto kyo n'ensaata yeeri awo kati olomusiti abaana abalenzi mbafudde ensaata abaana abawala mbafudde maleeto ziri awo tezigenda kuzaala ziri awo bakula mubiri bajingi musinga tasobola kuvamu wadde akaana akalema kyemutasobola kufokasinga kulaba baana babandi mugenda batta muggala abaana babandi nabaana muggala abaana babalenzi oba enkwaso nowingire wa anowingire nga mubaggala nga temukimanyi lwaki tebalinde waka edmaster nkubuuza lwaki bagenda obuyinza bwonna omuzadde bwakuwa omwana we abakuwadde obuyinza ebitundu 10 ku 10 okuuma omwana we kubanga bye mujjuza nga bwe mukola eddagala nti omwana mukuwadde amusomese tembaamu yakumugema oba yakumuliisa malaga mubaamu nti omwana wange bw'alwala mujjanje omunziize bamumpite naye mmwe kyebagambe kati ekyo nga tukivuddeko nakyo mbadde nkibanyonyerako katugenze ku economic genocide buli muntu kwata ekitabuulize bintu bino wammanga osanga munaddamu amagezi kyetuyita economic genocide okutta ebyenfuna kagenderere ng'omukadde akogga eri bannayuganda nga kino bakikola mu Buganda wokka listen very carefully yoseriti bahabulwa ono kennyini gwe mba nnyonnyolako kansoke mukuzanyire wano omuwulire bulungi nnyo omuggwe ennyalwe sooka owulire wano bulungi nnyo this paper on the 22nd of May 2022 It said in quotes, coffee deal stinks. That's what they were saying. Nti entege kaze tulina kumwanyi ziwunya. But key culprit will not be punished. Key culprit is myself, I am here. I am a balancier, let me say an ankwatako. I am the promoter of the tea, of the coffee. Value addition.
yoyo kamu kuangire wano tegere bulungi nyo. You remember transport, passenger transport, we never intervened. We allowed the UTC to die, people's bus of Jinja to die. Now what is the akogambi acha? We allowed UTC to die, People's Transport Company Jinja, we let that company to die. Yo katugenze mu economic genocide. Mkutumideko mkwano kwa gubaita shama kutiktoko abasomesa foreign policy. Haba singo mungi mkwano mwami omita shama abela kutiktoko kwa asomesa abantu foreign policy. Mungia mkwano mungia mutegera. Mugane mkutumideko shama Uganda asomesa abantu foreign policy. Katugenze mu economic genocide yeruwa. Yosari tiba haburu watabaisula ne HB na jecha National Lobbers Movement. Enkola yabo yokusula ebyo ensuula gano okutte byensuula gara buli muntu afe babikolanga bakimanyi bulungi nnyo nga enkola bagiita economic genocide nga ereereddwa mu Buganda nga era eri ku Baganda bennyini yagikola atya wano yasooka natta kye tuyita ekyokusoma n'akitta education system n'agitta natta ebyokulima n'abitta mu Buganda najja nakuttira ebyobulunzi n'abitta wane ebyobulunzi kati biri mba China n'abayindi nga nennuuni gye walyanga n'owunya empuuta ku ssomero wiiki namba wallaayi olyago bayita file mumanyi kati kambanyo nyo likinjo mbate mukimanyi omugenzi file bon erinnya file lyavaawa twalina omuyimbi Kafulu era ayinza obutaddizibwawo omwami bamuyitanga file lutaya yabeeranga mu ggwanga lya Sweden ngeera munnaffe Maddox Matimba Semanda. File ono wadde yafa ennyimba ze buli lwetuwera ennaku z'omwezi lumu December bakuba ennyimba ze za Krismasi mpaka kuwulira bubi era wawulira ennyimba za Krismasi nga zitandisengeza file zivuga abamu tunyiiga nga tetwagala tubulira tuba Krismasi gyeri kubanga tuba tuyingiridde akaseera akukutusaba ssente ne tutwakala ng'embaata ebuuka omwala kati omugenzi ono file lutaya bamu ku bannayuganda abatono nnyo abasooka okufuna obulwadde bwa siriimu oli konko kakongoliro yasooka ng'amanyula n'enviiri ng'akutwa n'ebitundu by'ekyamu li supa yali kakongoliro kati file ono yava mu buntu n'akogga n'asigalako magumba gokka amaaso ne gavayo ne gaddaano kumpi kati ekyo ekyamujjako omubiri gwe ne kimulaga amagumba nikimufuula nti ennyama ewedde kuba mufudde file kati bano abachina Museveni bwagamba loggaba ennyanja abachina nga batwala ennuuni nga batwala ne kye tuyita emiwula gyonna kati ne basigaza nga batulekedde omutwe n'amagumba gano kye tuyita skeleton kye kyakituumya file muze mutegedde bulungi mukitegedde bulungi lwaki bakituuma file naye ate weerabe gyera emiwula egimu egiri ku kyennyanja bagiyita fish fillet ekya luzungu emiwula egyo bagiyita fish fillet amanyi okulya mu restaurant ku self service ku breakfast wane ku lunch is a fish fillet emiwula gy'ebyennyanja egyo ebimuwanvu egyo basiika ne bagiteeka amagi n'ebintu ntu ebyo n'ogirya nga gyo baziyita fish fillet kati ekigambo kinga ekikwatagana naye nga kino ekya file kyaviira ddala mugenzi file bongo lutaala olw'okuba nti yali aweddeko mubiri nga magumba galabise kati kibayita fillet kati bw'olya fish fillet ate kikubuzaabuza n'ekyenkugambe fish fillet kirala nnyo gye muwula gye bawoola ku kyennyanja obenga ekoba empuuta ne bala ne kugisalaasala nga mu bupiso buwanvuwanvu buli babutunda mu restaurant bayita fish fillet bagijja ku ngege ne ku mpuuta ne ku bintu ebira mukitegedde bulungi nnyo alright kati eno sekita n'agitta bannayuganda banange okulya nga fish fillet bakyalaga okulya file file ono bamuvuga okuva eyo gye bamubalaka muyingiza ebyalo nga ajja akyumako n'enswera bannayuganda nga balya ekonomi n'agitta ne tugenda mu by'obusuubuzi kye tuyita trade Fred yeno ebitundu kinana ku bikumi bade bidukanyiza basajja baganda awakana jangu njako kubuulu yo yike windows ate si za windows yingu ebyo busubuzi trade mu Uganda ebade bidukanyiza baganda ebitundu kinana ku bikumi awakana njako kubengolo yike windows ale zisinda sina windows update trade na mutta ne tujja mu transport ya moyogeredde yatta UTC na TUC manyi Uganda Post Transport Company azitta iyo nabanga economy ya baganda ajijewo kati kyakola ekirala kiri ludawa mu economic genocide
yadira bana Uganda bana kabala bonna ba industrialists oba industrialists abali basajja bakafulu mu kutandika wa makolero bonna makolero ganagenda anga agateka ke misoro nokubavuwaza na mataka na agatwala factory nazijjawo opuya bulungi nyo kati bwamalo zijjawo abona abateka kati waliwo mu luzungu kye tuyita factors of production emisingi okuyimirirwa okufulumia ekintu kyonna ekikolebwa mu factory factors of production za kinyonyo de bulungi nyo emisingi oba emitendere egiyitibwa mu okufulumia ekintu kyonna ekikolebwa either mu makolero oba ekintu kyonna weyagala okufulumia ekintu kyonna kwa production kwe kufulumia kati factors ezikola ezituga nti factors of production Museveni yazikwata munazinyiga nazijja ozeziruwa factors of production mulimu ettaka mulimu abakozi kyetuyita labor mulimu ne capital capital zensimbi zitandika okukola emirimu oba capital zisinzi zotandika okukozesa ekintu kyonna kati oyajagandira ettaka ate libeera bitya no omuntu yenna agenda okukola ekkolero oba agenda okutandika ekintu kyonna weetaaga ettaka eyimu ku factor of production kati Museveni ya making sure ettaka lino asoka naliwamba bwamalo duwamba nalileta mu enkaana between balandlords ne batenders bananyini bibanja kati bwawamba ettaka eryali sigaddewo nalileta mu enkaana zino omuntu nga obadde ogenda kukola katugambe ka small scale factory by industry oba ozimbye kenyumba z'abapangisa ne bagere bagandi ettaka ozimbye siri lyo kitegeeza investment sente zotadde ku ttaka eryo bagenda kujja obuyimba babusendewo kitegeeza there is no stable tourist economically tourist stable oba ontegedde kati ng'abantu basenze mu lutobazi mu bagenzi basende n'obwawayola kati abantu abo economically tebali stable due to the problem of land noza mukitegedde bulungi nnyo nti fakta esooka ya ttaka yamanya nti ettaka kya bugagga n'ateekawo obubbi bw'ettaka n'okunyakula ettaka n'aba nga teri muntu yenna asubira kukola kintu kyonna nga ettaka lino alinna ku bwe alina bba kyankana teri muntu ng'osobola olina ky'ogenda okukola ng'ettaka liriko ebizibu noba ng'osobola tolina ky'osobola kukola otuvuddewo tugenze ku kye tuyita leba leba mwenna mukimanyi bulungi nnyo the services ziweerezebwa abantu ba ssekinnoomu the services baweereza eri amakampuni oba obukozi abetuyita abakozi ye kennyini yatunda kampuni zonna gavumenti ezaayitako ze zaali zirese ezaali zikozesa abakozi bannayuganda one ng'omukozi akola mu kampuni yoli eri ya gavumenti ofuna ssente ezizonga omuntu ez'omusaala gavumenti nejjako omusolo gwayo gavumenti nekuterako mu kampuni nekuterako ensimbi nawe bakujjako ezo ne bakuterekera mu NSSF kati sente gavumenti zekujjako ezo omusolo zigiyamba okunoonya sente endala ziteekawo mirimu emirala sente ziri ezibakusalako ne kampuni zekuterako zibateeka mu NSSF nti bw'okolera kampuni eyo emyaka 30 n'okaddwa ku myaka 6 sente zikuyamba ziggyayo n'ozikozesa mu bukadde kati wano yasooka n'atta kampuni zonna zonna n'aziggyawo abantu ne baluzinga emirimu kati kye yakola ekyamagezi ennyo kwe kutandika ato ku exportinga leba baka baganda baffe aba security bakadamba ne bafulume gwanga ne bagenda tuba tulina ki kitegeeza fakta yoku bya leba teriwo yuno yafa neri wesa wazino eri unemployed tebayina mirimu bayagayaga osanga mwana ina diguli engato kyo ya mugulira nga bagenda omutikira agikoleddemu application lukumu lukaaga tannafuna mulimu eweddeko soole azadde n'akaana kali ku lujja kakobera jjajja wako enduulu kati byebyo nno tugenze ku capital ye fakta yokusatu esembayo capital zensimbi zitandika business oba kye tuyita cash ekisookera ddala cash oba capital in terms of cash sente za Uganda zaanaabuka zaaluzinga value zitya saagala webuzebuze ngaafukaana aba kyenjogerako okimanyodde kyogera mu luzungu sente za Uganda zaanaabuka zaaluzinga value zitya
nazi kunongenda bwo chokola beke kitu waliange chikomande chorukumi ngachiliko neji kati okufuna chikomande chilike eji chikweta gisa either gumu chitundo bapo eji kwebili kitegeza seza luzinga bote zichana value katnemu capital abasingo bungi baina sede nezina abuoka nezifira abu ezasigara wo nezikola bino wamanga byengendo buyongereza ako bogeza ako nyowe walize ofune capital capital no ina mujja either mu banka ya enanyini banks zino oina mujja mbambandelenda ani nanyini mbambandelenda ye Museveni erero jogudde bomaro gwayo banka okuwa sente zino walu akakojo ka batega ke kaluwa bogenda ko na mo sente mu banka oina okutwa kye tuita security obo musingo kati akakodi akasingo bobu kwa kano wano bogena mu banka kusaba musingo nti njagala milioni 15 milioni 20 nga bagamba musingo kigoleta banka boleto toisa tusobola kuleta musingo nga guli equivalent ku sente zo sabye no bagala musingo nga guli more valuable than the loan you ask for oba mukitegedde bogena mu banka kola milioni ya 3 ne bakusaba musingo bobaletera musingo nga guli mu sente ze nyini ewe ekyo kyolese nga kiri mu kyenkana kana sente zoba sabye tebajja kikiriza ah bagala ekitu nga kisukka mu sente zoba sabye katugambe oyagala milioni ya 3 oina eka yettake kabusu kati no bagamba anti na eka yettaka ne elimu ebyapa bibiri nti elimu ebyapa bibiri nti ye ne soko bwa ke chapa chimwe basindika savea savea nage na agamba cha chapa chiri chenda bya ko nti ye chiri chiri onaga milioni na nebo tubo tuchi value winga location ewe chiri te kijambo kadda 3 atuwe byapa bibiri byombi olokuba nti obeera ne pressure yagala sente valuwa.